Atumatunga abantu mu Congo obaba tuze mu gwanga eria Congo bwe bava yo ne bagoba jeno Museveni no mukulu Paul Kagame mu nsi yabwe gabagamba be bateka omusimbi mbayekera aba batogomya atumatu kyaddaki bandibanga batandise obi confirminga obo bisako omukono nga babikakasa oluvanyuma ate olwa UPDF okuva yo ne gamba nti amatu fete tugenda kulwana na bayekera ba m23 mu dia RC Congo Timotiko PROJOURN Media gwe na josinzira okubanga ate kumukutu kwoli tugamba ensonga ziba za mawulire edanga twewayo kubanga tukuwa update season na zigenda maso mu gwanga area Uganda na yenga mutunga bulijjo kujukiza nti Haji Luzi Timotu yewayo kubanga akola ku nsonga zozo na eziganye Timotu gwe aina ebizibu ebyenjawulo enamba weryawo ku screen mukulu mu contactinge asobola kubanga akuyamba mbizibu byonna ebiba bikusumbuwa bano siba yaye ate siba fere fete tulanga bafere na bayaye mu contactinge ate mwatu ensonga zo ajazi sotinga bolunji nyo nentumira kubana abali Jordan abali Qatar n'abali mu Oman nembaga manti chemukola chamanyi nyo okubanga omukutu muli kugwa PROJOURN Media eranga essaawa zino okutwala maulire gafe agolu ko olwalero ate mwatu kyaddaki abasajja abamaje aga UPDF bavuddeyo ne bakatema naddala ab'e Congo bwe bagambye nti ate bo tebagenda kwetantala kubanga balumba abayekera ba M23 mu gwanga liri eria Congo era nga okusinziira ku mukulu Muhozi yavuddeyo abamuyite ali in charge of special operations yavuddeyo ku lunaku olwokubiri n'agamba nti aba UPDF ate mwatu bagenda kola n'abantu oba n'amagye agasaidiza wali mu ggwanga eria Congo basobole okuteekawo security ey'amaanyi eri abantu ba bulijjo n'okubanga bakuuma ebyo ebigenda maaso naddala omuli okuzimba enguudo naye ebisigadde ebyokwetantala abayekera M23 bo tebagenda bikola era mu bigambo byagambye in the current East African Community Regional Force in Eastern DRC arrangements, UPDF will restrict itself to protecting the wananchi of DRC and ensuring the continuation of the road project C. We shall work with our brothers in DRC and Rwanda to ensure security in this critical area. Long live a united Africa. Bio omukuru yebi yateseza na yenga chigambiwa kubanti. Abayekera bano basupportingibwa eggwanga erya Rwanda okusinziira ku reports ya de Rwanda yavaayo n'ebeegaana negamba nti yo tebimanyiiko ate era ne bavaayo ne bateekako ne Museveni ku nninga aba United Nations Human Rights Commission ne bagamba nti kirabika naye ayina omukono mbayekera bano aba M23 ekintu era mwatu kye yeeyongera okwegaana naye ng'ekibuuzo kiri nti abayekera bano lwaki bakyagaanye bo bakwatako naye ng'ate bafuukidde ekizibu oba bafuuse ezzike mbayekera aba ADF bwe basiba balumba buli lukya ne babakubba bubi nnyo naye ng'ate bano abayekera M23 bo tebabakwatako nsonga nnyingi oboolyawo ezidemeseza naddala amagye ga wano okulumba abayekera abo naye ng'ate bo batugumya ekifo kya Congo tulinze tulabe yadde nabo bagezaako okunoonya kye bayita obutuuzi mu ggwanga erya Congo naye ate bo we bakikola mu ngeri y'obuyekera ate kiba kirala nnyo naye nga tuwe ndowooza yo ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.